Tembe abaana abo, Your Excellency, baba terminating, just terminating. Kwenye kumidia kwa kuwanga tulu wala kwa. Njagala okutegeeza Excellency nti olugendo lw'obaddeko oluwanvu njagala nkuyozeyoze olw'okugatta ogezaako okugatta obusiraamu bwa Uganda n'okugatta bannayuganda ate olwasembyeyo kwe kubeera nti Your Excellency olafuba n'okulaba nti ogatta mawanga gaffe naddala ag'ebuvanjuba tubeere kitole tusuubira nti ekinaddirira Afrika ejja kwegatta oludda olwaffe ng'abasiraamu ogezezaako nnyo okuva lwe yayingira mu bukulembeze tukwebaza ogezaako okuyamba okulabika nti abasiraamu tubeera kitole kyaliwo kigenze kikwata ate bwe kita ne kikwata ne kita era tusuubira tujjukira bulungi akakiiko ke wateekawo akaakabwejere okugezaako okunoonya ensonga ezaali zivwako okwawukana kw'abasiraamu ng'ekyaliwo ekyasooka kyali kigamba nti okwawukana okwo kwali kuvudde naddala ku mulembe ogwange nga kukwatagana ne property ate na buli wantu wonna we ndaba mbadde ndaga mu Uganda yonna mbadde mbategeeza nti ku kutabagana kwe tuliko okw'obusiraamu kuno President Museveni yakuteekako amaanyi n'omusingi abasiraamu tutabagane naye njagala okulipootingira era naawe n'olangirira omulundi gumu ng'osiibulula abasiraamu mu State House wano n'obagamba nti twegatta ne kambulegeya tukola omulimu gw'okutabagana era tusigazaayo ebbanga ttono n'okusingira ddala bwe twali tulwana mu nsiko twali tuziimuula omuntu yenna eyali aleetamu obusosoze mu bantu baffe kubanga twali tukimanyi nti abantu balina ebitone ab'ebitone ebirungi basangibwa mu mawanga gonna basangibwa mu ddiini zonna tusobola kugamba nti abantu abalungi bali mbaprotestanti bokka mbaprotestanti osangamu abalungi n'ababi mbakatuliki bwotyo mbasiraamu bwotyo n'olwekyo ffe kubanga ffe tunoonya abalungi wona webasangibwa y'ensonga tetutunula ku ddiini ku mawanga basheeku bano kubanga batuuse kyetubadde tugezaako okukola emyaka mingi okwegattako obusiraamu kati gurupu zonna ziri wamu nabwe mbalaba wano mufiti ali wano muzeyo waffe muzeyo kamulegeya ali wano ab'ekibuli ali wano Amir Kamoga ali wano Ndirangwa Kibati bayinza kuba kubye bagamba kutandika n'emizeyi wano sanyusenye kubeera nga tuli wano olwaleero makaago gwa pulezidenti Entebbe nga pulezidenti atwaniriza oluvannyuma lw'okumwanjuliza ekirowoozo ky'okwegatta kw'abasiraamu saba Katonda atuwangaze naye amuwangaze tulabe ku bimala by'okwegatta kw'abasiraamu naye nga yatandika ensonga abeere nga abiraba era nga abyeyagaliramu His Excellency ekintu kyabadde atakabanira kulabika nti abasiraamu twegatta tubeera bumu n'ateekawo n'obukiiko emirundi mingi nti olwaleero tusobodde okubeera nti ffenna nga bamutulaba wano Mungu yatuwadde ekyengera ky'okubeera nti tukkiriza okwegatta okukolera awamu
era twebaza His Excellency President w'eggwanga lino okubeera nti agenza atuwagira mu bintu bingi era bwatu bwagenda n'okutuwagira okubeera nti tuteekawo constitution tuteekawo akakiiko akalabika nti kakuuma akalabirira properties z'obusiraamu ezizokuvaako enjawukana n'okutukkiriza okubeera nti ajja kutuwagira okutuyamba okubeera nga tugenda mu general elections abasiraamu beerondera obukulembeze bwe baagala okuviira ddala ku mizigiti abaami n'abakyala beerondera enkiiko ze baagala okutuukira ddala waggulu twebazeza nnyo Excellency President okubeera nti atukyaze wano olwaleero okusooka twebaza mukadde waffe omukulembeze w'eggwanga ow'ekitiibwa ennyo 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 President Yoweri Kaguta Museveni olw'akaweefube gwaliko okuzimba n'okukulaakulanya ate n'okwagala abantu ba umma babeere bumu ssebo ow'ekitiibwa Pulezidenti tukwebazizza nnyo olw'omulimu omulungi ogwo batusaba Katonda akukuume era akuwa obulamu obulungi n'obuwangaazi obulungi wamu n'emirembe akuume ne famire yo ate era akusobozese akuwa obwangu mu kuweereza kwe eggwanga n'abantu b'oweereza Mungu abakugondezi babeere bagonvu ate babeere bawulize babeere bakkakkamu otwale eggwanga mu maaso kubanga kaweefuba omukozi ozimbye ensi yaffe Uganda ogizimbye ate ogikulaakulanyiza tusaba Katonda akutukuumire akuwe buli kirungi kuno ku nsi ate n'ebirungi bingi byonna bikutuuseeko eggwanga lino ligende mu maaso n'abantu bamu babeere mu mirembe akalala okwebaza nate President engeri gye wakwatamu COVID kigambo kinene nnyo nze nalowooza oba wasoma byafaayo bya bisiraamu kubanga COVID yaliwo ku mulembe gwa Mukama waffe Nabbi Muhammad emyaka 1243 okutuuka kaakati naye amagezi ge wawa ne Mukama waffe ge yawa yagaa nti mmwe temuve eno nammwe temuve eno nammwe musigale eno ate naawe ge magezi ge wawa bwe nakibula ne ngaa nti President yasomye obusiraamu n'agenda wala sibu tukwebaza nnyo engeri gye wakwatamu COVID n'okusaba Katonda akugira amaanyi ago n'obuvumu mu kuweereza sibu Mukama waffe His Excellency the President nganza uma nambira abatabuli Uganda ndi musanyufu nnyo olwaba nga ndi wano ne bannange bano bonna tukwebaza omulimu guno gw'okoze Katonda kwongera amaanyi tugende mu maaso n'okutwala eggwanga lyaffe Uganda mu maaso bwe tuba twawukanye nga ffe abasiraamu mu butuufu n'eggwanga nalyo lifuna obuzibu bwe twegatta n'eggwanga mu butuufu lifuna obuweerero nja kusaba bannange nti byonna ebireetwa okwawukana tuve wano nga tubirese wano bwe tuddayo tetubiddamu byonna bwe tunalabanga nti bino bireeta okwawukana tetuddamu kubikola wabula tugende mu maaso na kino kye tutandise Nebaza President w'eggwanga Uganda Oweekitiibwa Kaguta Museveni olw'ekino kyakoze okutwaniriza mu maka ge wano ate era n'abeera nga alwaniridde obukulu bw'obumu njagala okwongera okusaba Oweekitiibwa President nti omulimu ogutandise ebyokulongoosa bikyali bingi basize wamu mpola mpola tugende mu maaso nga bigenda birongooka mpaka lwona otuuka ku ntikko yaabyo nsaba Allah ateeka omukisa mu lukiiko luno olulungi era akkirize byonna amin amin